nabbi ekyo kyokka kikuyingiza mu bukaafu era kiraga kyobeerako ekikyamu mu ntegeera. Kati nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam afdal man salla, ye yasinga abantu bonna okusaala. Bwekuba kusiiba, nabbi ye yasinga abantu bonna okusiiba. Buli mulimu gwonna gwolaba mu ddiini ey'obusiraamu ow'enkizo mu gwo ye nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tusaba Allah so okusaasira n'emirembe gyali ebyolubeerera n'abo bonna abamugoberera tuusiza ddala Allah lwagenda okuzingako ensi eno n'ebigirimu. Naamira omwoyo gwange n'egyammwe okutya ennyo Allah subhanahu wa ta'ala nga tukola emirimu emirungi eginaatutuusa mu maaso ge, ate era twewale ebisobola okubeera nga bituyingiza obusungu bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadani egenze twongera okukakasa etteeka lya Allah eyatugaa nti ayyaman ma'dudat, ennaku za Ramadani mbale bubazi, ntono nnyo. Olwaleero ekibulwayo kye kitono ku ekyo kye twakasiiba. Wano we tuli wetuteekeddwa okuteeka amaanyi ag'enjawulo ennyo n'okusinga gye tuvudde. Wano we wali akagoba, wano we kaggweeramu, wano we tutuuse. Era tumwebaza Allah okututuusa mu kiseera kino nga tukyali balamu. Buli kanaku baziika, buli kanaku bawerekera abafu, buli kanaku waliwo abantu abafuna challenges mu bulamu. Abamu nga nabalamu naye nga tebakyasobola kusiiba. Olw'enkyukakyuka Allah gy'akola mu bulamu, tumwebaze nnyo Allah okututuusa mu abo abasiiba essaawa zino nga tukyali abalamu abakyasiiba Ramadani. Ekibuuzo kye njagala okukubuuza, oli mu bawerekera abasiibi oba oli mu abo abasiibira ddala? Oweetunula mu kusiiba kwo, owerekera abasiibi oba oli mu abo abasiibira ddala? Sinabagenda nnyo mu maaso, ono waliwo yankubidde essimu ennaku ze ziringa 5 oba yaŋŋambye Yasiini ng'afunye omukyala ali mu maziga ku kyalo kuno kwe tuli, ayeegasse emisana n'omuvubuka ate nga sibba, wabula omukyala mbu alina abavubuka abamukolera awaka, abaddemu ne gweyeegwaniza. Okumwegwaniza n'amusendasenda ne bakolwa ebikolwa eby'okwegadanga. Ne mubuuza omukyala alina emyaka emeka, nti 33. Ne mubuuza ate omuvubuka ali mu emeka, nti 17. Can you imagine? A 33 lady n'omuvubuka omuto ow'emyaka 17 mu mwezi ogwaki? Hatta naye gutaba gwa Ramadani. Ebeera defilement ennene mu misango gya gavumenti, naye ate eri Allah gwa naggomola. Eri Allah gwaki? Kaakati kye kibuuzo kye mbuuzizza, nti oli mu abo abasiiba oba oli mu abo abawerekera abaki? Abasiibi. Abantu gena ne tubeera mu mwezi ogwa Ramadani, embeera zaffe ne zitakyuka, ne tusigala nga bwe tukola ki? Nga bwe tubeera mu nnaku endala ezisigadde. Ne twerabira nti Ramadani ebeera ya nkizo nnyo mu ddiini yaffe ey'obuki? Mu ddiini yaffe eno ey'Obusiraamu. N'olw'ensonga eyo mbakubiriza
okwongeramu amaanyi kubanga wano wetuli wewali ekinyusi kyetubuzayo kyekiki kyekitono naye wakakola ki kyolaba nga okitaddeko amaanyi olwaleero tusiiba olunaku lwakumeka 18 wakasoma ejjuzu mmeka wakasaala ttalawe mmeka omuzikiti waliyo omuddu nga tagezanga nako n'ekiro n'eki waliyo omuddu nga ne Kulaani tatawaananga nako banange Ramadhaani bweba tesobola kukyusa mbeera zo mu kukola mirimu kufaayo ku ddiini yo simanyiyo mwezi mulala ogenda kuteeramu maki maanyi mu birungi ebiri mwezi guno gwa Ramadhaani kwe kusoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala kubanga Allah yagissa mwezi guno gwa Ramadhaani shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an omwezi guno gwa Ramadhaani mwe tuli Allah mwe yassiza ekitabo kye Qur'ani gwe towulira ssanyu ng'osoma Qur'ani n'osoma aya nga nabbi kennyini naye yagisoma ala tastashiru bihadha gwe muli bw'otuula tofiiringa nga aya gy'osoma eri mu Qur'ani nabbi gye yasoma nga nabbi sallallahu alayhi wasallam mu ddoboozi lye essuula gy'osoma aya gy'osoma nabbi gye yasoma ekyo kyokka buli wenkirowoozaako kindeetera essanyu n'okukubagiza buli yenna gwe ndaba atamanyi kusoma Qur'ani aya nabbi n'abeera nga gye yasoma nga naawe gy'obikkula n'osoma essuula yennyini nabbi gye yasoma nga naawe gy'osoma kubanga teriyo Qur'ani ndala nabbi gye yasoma etali eno gye tulina ala tastashiru bihadha bw'oba otuula muli tofiiringa kuba nti aya eziri mu Qur'ani nabbi ze yasoma naawe z'oyatula mu kamwako n'olulimi lwo weesiimye nnyo oyo yenna atadde ebiseera n'abiteeka ku Qur'ani mu mwezi guno ogwa Ramadhaani bwe mbakubiriza tuve ku mpapula z'amawulire tuve mu kuwuliriza ebitatuyamba kale ne bw'obeeramu abo abatamanyi kusoma Qur'ani beera mu bagikola ki mu bagiwuliriza kam marra tastami'u ila hadha al-Qur'an mirundi emeka olunaku ng'owuliriza Qur'an ekitabo Allah kyaga nti dhalika al-kitabu la rayba fihi Qur'ani eyo gy'olaba ekuli mu nnyumba yo la rayba fihi teriimu kubuusabuusa buli ekirimu kyonna Allah kyanyumya haqqun mazima meereeru mazima maki meereeru tusome Qur'ani akaseera kano we tuli we weetaagisizza ddala ennyo okunywera nabbi sallallahu alayhi wasallam yagaa nti innamal a'malu bil khawatimi emirimu Allah agibala ku nkomerero buli omu tunuulira ennaku zino ezisembayo ofundikira otya Ramadhaani yo innamal a'malu bil khawatimi emirimu Allah agitunuulira ku nkomerero ennaku zino ezifundikira Ramadhaani otaddemu maanyi ki twetaaga tuteeka amaanyi ku bino wammanga ekisookera ddala tilaawatul Qur'an okusoma Qur'an ikra al Qur'an baganda bange musome Qur'an walau safhatan wahida ne bw'osoma peegi embweti kale mbunafu bwennyo ikra 5 ayat somayo kale aya 5 mubunafu ow'amaanyi agezaako yalibadde amalako ejjuzu abanyiikivu ne babeera nga ddala Qur'ani bagimalirako ddala tuteeke amaanyi ku bino wammanga ekisookera ddala Qur'ani atamanyi kugisoma giwuliriza
ate erayo mu nsi muno mwe tuli ng'okyali mulamu teriiyo kintu kigambibwa nti ekyo kyagaana. Oli muntu n'abalala abasoma Kulaani bantu, olina olulimi n'abasoma Kulaani balulina. Teriiyo mu nsi nti nze Kulaani yannema ng'ebirala bw'obitaddeko amaanyi n'obiyiga. Bantu batadde n'amaanyi mu kuyiga Oluchina kubanga asuubula wa? Naye buno obusuubuzi bwaffe ne Allah obutalina loosi. Tijaratan lan tabuur, obusuubuzi obutagenda kukusala, tebuli mu loosi. Kati weefeeko oyige Kulaani. Mu nsi teriiyo kigambo kigambibwa ti nze ekyo kyannema. Basahaba baasiramuka bakulu n'okusinga emyaka gyammwe baafa bamanyi okusoma Kulaani ne bayiga ne beefaako. Naye ffe olw'okuba edduniya etumalawo tulabanga ebyo biteekeddwa okukolebwa abalala. Soma Kulaani. Omulimu ogwokubiri, kathiratu sadaqa, tuyitirize nnyo okusaddaaka. Bannange wano we tuli weetaagisa amaanyi ga buli mulimu gwonna. Saddaaka nnyo. Bukya Ramadaan eyingira wakasaddaakirayo bameka. Teriiyo kintu kya bbeeyi kinunula muntu mu bizibu ng'ate kigenda mmuweesa empeera ennene mu maaso ga Allah, ate nga tekikendeeza byanfuna byo, ate nga kigenda kukuteeka mu ambuleera ku lunaku olwakhira nga saddaaka. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti almar'u fi dhilli sadaqatihi yawma alqiyama, omuntu yenna agenda kubeera mu kisiikirize kya saddaaka ye ku lunaku olwakhira. Saddaaka tekendeeza bya bugagga, bali yazdaadu, wabula eyongera maali. Bantu batya obwavu naye mubireeta obugagga ku saddaaka. Naye ate raba ng'osaddaakira mu mwezi ogwaki? Gwa Ramadaan. Bameka baganda baffe olwaleero abanoonya ekyokulya ne bagamba embeera egaanye, siibulukukira ku mazzi, menvu. Tuyitirize okusaddaaka. Bwe bategeeza okusaddaaka tebategeeza nti olina kuba na buwumbi. Ebitaano ebyo by'olina waliyo abyagala. 1000 olwo lw'olina bw'omenyako ebitaano ogenda kufuna empeera. Tuyitirize okusaddaaka. Abantu beegayaaliridde ng'ate ssente bagenda kuzireka. Sirabangayo muntu yali afudde mwe munaamumpa mu byafaayo by'ensi eno, eyali afudde n'agenda ne ssente ze. Kye bakuyamba ennyo mu kufaako ennyo kuguliramu ssanda na kuwa kwabo abasimye ku ntaana. Ssanda ezi kye bajja okugyamu. Kaakati baganda bange Busiraamu abampuliriza olunaku olwaleero, salawo otawaane ofuuke bize ku bibyo. Bino byonna ebitufuula bize si byaffe. Ebibyo ogaanyi bitawaanira, otawaanira by'abalala. Ebibyo by'olina okutawaanira ze swalaazo, kwe kusiibako, kwe kusaddaakako, kwe kuwaako zaka, kwe kusaddaakako olina okukola. Ebyo by'olina okubeera ng'okakasa bikutawaanya emirimu gyo. Naye zino ssente tunoonyeza baana ab'eŋŋanda tujja zibalekera basigale nga bayomba n'okuyomba. Kyokka ate bazikubuuze nako mu kabuli, min ayna iktasabta, wazifuna oti? Wa fiima anfaqtahu, wazisaasaanya oti? Naye nga ne b'ozirekedde ku nsi bali mu kuzirwanira. Nze nteekeddwa okufuna kino, eyo poloti yagimpa, kino yakinnaamira, kino yakimpa. Tutawaanira balala, ebyaffe ne bitulema okutawaanira.
tawanira emirimu gyo ntiriza okusaddaaka kwe kugenda otuyamba tekukendeeza byanfuna wabula kwongera emaali kugenda kukuteeka mu kisiikirize ku lunaku olwakhira nga nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba ate saddaaka etuwonya emitawaana ebigezo okugezesebwa saddaaka ejjanjaba n'endwadde nga nabbi bwe yagamba nti mujjanjabe endwadde zammwe na kuyitiriza ku saddaaka naye ate bwe tutuuka mu mwezi guno ogwa Ramadani okusaddaaka kikola ki kisukka simanyi kigero kikyo wakasaddaaka era bameka b'osaddaakira omulimu ogwokusatu itaamu taamu beeramu abo abaliisa ku bantu emmere wayutimuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira baliisa emmere eri abo abantu abeetaavu abagirinako obwetaavu beera mu baliisa siibululayo omusiibi tulemenga kubuuza otusiibulula ddi nabaddeko wano nendaba futaali neneewuunya saba Allah atugaggawaze abantu omuceere gwe tubawa si gwe baaliridde ge mazima omuceere omukalu omutali wadde akava wabula omunnyo n'omuceere wadde nga n'amazzi agagenda eri omuceere abantu tebasobola gafuna naye ng'ensiniya ziyingira wano naye nga bw'otunulira omuceere wallahi ne bw'oba ogenze ku buko ne bagukuwa ovaawo ng'okakasa nti bannyoomye bwe tulya wano naye nga teri bantu tetusobola kwekola mu mulimu oli n'aleeta ekkiro y'ennyama n'oli n'aleeta ekkiro y'ennyama n'oli n'aleeta ekkiro y'ennyama ne zifuuka abiri abantu ne basobola ddala okusiibulukuka mu nsiibulukuka ey'obuvunaanyizibwa bwe tubanga wano bwe tuli mu kibuga abantu basiibulukuka batyo lowoozaayo kubali mu byalo bayinza n'okuba kye bayita empeke tebakifuna oli wajja n'anywa amazzi mu kidomola n'agenda tuyitirize okuliisa abantu emmere beera mu baliisa abantu emmere buli omu afuneyo omuntu gwafiidinga funayo omuntu nga mwetaavu omuwe ku ekyo Allah kye yakugabirira ebirungi ebiri mu kuliisa emmere biyitirivu mulimu empeera nnene mu mirimu ku mirimu egigenda okuyingiza omuntu ejjana kwe kuliisa emmere omulimu omulala oguddira gulabika ogusembayo gwetuteekeddwa okunyiikirako naddala mu kaseera kano bannange obuteegayaalirira ku nsonga y'okwesabira Ramadani n'edduwa bitambulira wamu wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni karibu ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun okusiiba ku n'edduwa togezanga n'obyawula edduwa y'omusiibi Allah ajyanukula akaseera kano ke tulimu teeka nnyo amaanyi mu kuwanikako emikono eri Allah mu kuzuuka ekiro mugenda okulya ddaako mu kaseera ak'okusiibulukuka mu kaseera nga fajiri ewedde wanikako ku mikono eri Allah lwaki weegayaalirira ngate tulina ebizibu bingi tulina bye twagala Allah akyuse mu bulamu bwaffe atwongere ku madaala amalala ag'edduniya n'akhira teriyo kikyusa kugera kwa Allah kwe yagera okuggyako dduwa leka kweteeka ku lukalala lwabo Allah be yawandiikako okubonaabona mu nsi nga Allah yakuwa ekyokulwanyisa dduwa addu'aau silahul mu'min edduwa kye kitala ky'omukkiriza
amaanyi go n'okukyukakyuka kw'ebintu n'okukyukakyuka kw'okugera kwa Allah ekiyitibwa kadari, Allah yakiteeka mu dduwa. Tuli mu mwezi gwa nkizo gugenze, tubuzaayo nnaku, tetubuzaayo haafu ya Ramadan, tubuzaayo nnaku. Era kati abasinga bali mu kwetala kunoonya sharia na makanzu. Kitegeeza Ramadan ekoze ki? Egenze. Amaanyi gateeke mu dduwa. Weesabire, yimirira ne imaamu mu kunuutu, imaamu atusabire nini saa. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yayitanga ku aya erimu rahma okusaasira ng'asaba